Tukubatawo ka video awo ate nga kalege mbadde kalina okuba nga kazanya simanyi lwaki kasitoogen oba okitegeera ekintu ekyo nze nakugambye nti nno rege waabaazanya vibe ebeera right oba okitegedde n'omusajja wange wano omulengedde Richard number one onono kilayanti wange sebo muganda wange kuvadda straight from Kampala City kakati tuli Boston olaba oluganda bannaye mweyise bulungi abantu mbayise bulungi tomanya muntu gyogera musanga. We are having a good time, you know what? Yeah. We mugari, akabenge nyo. Bebe rezeno. Eh? Hii, yonai, chakabinyo.